Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Mulishit nga nkoze ne Edgar Wycliffe Sally ku kamera ekiro kya leero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni azeemu n'atuteerawo amateeka ge tulina okugoberera mu kiseera kino eno nga COVID-19 akyeriisa enkuuli mu ggwanga erya Uganda. Ngenda kubanga mbayitiramu ebimu ku ebyo ebiteereddwawo bye tulina okugoberera okuvuunuka n'okendeeza obungi bw'ekirwadde ekya COVID-19. Omukulembeze w'eggwanga ayogedde ku bintu bingi nnyo. Buli kimu akikoonyeeko. Mu bufunze tulinganga abazze ku muggalo oba mu muggalo ogwa ddala oguli serious. Amenya ebintu bingi nnyo naye mu kiseera kino eno tabiwadde wiikisi bbiri nga we kibadde emabega oba ku mulundi ogwasooka. Ku guno omulundi zibadde ennaku 42 zetulina okugumiikiriza. Zetulina okumala tulabe oba waliwo enkyukakyuka batukendeerezeemu oba teriiwo batwongeremu. Omukulembeze w'eggwanga ayogedde ku baboodabooda. Ababoodabooda baneeno ku mulundi ogwasooka baali bayina koma ku ssaawa 12 ez'olweggulo ng'era bakkirizibwa tambuza bifuluusi. Mwattu ku mulundi guno asazeewo n'abazza ku ssaawa 11 era nga bayina kutambuza bitereke bifuluusi. Kiregeeza baba ina tambuza birime migugu webityo. Naye nga ssaawa 11 kasaziwera kitegeeza oba olina okuba wenna wa boda ng'ovudde ku luguudo. Takomyawo omukulembeze w'eggwanga ayogedde ku batembeeyi. Bw'ayogera ku batembeeyi mu banonono agattiddemu wamu n'ab'obutale era n'agamba nti abo bonna abatunda emmere mu butale era ku mundi guli ogwasooka baali basulayo. Mu kiseera kino eno tabaganya kuddamu kusulayo. Mukkirizibwa okuddamu okusulayo okwewala okuddamu ttambula mu biseera bya kafiyu lwakuba mu kiseera kino asuubizza nti Ministry of Health egenda kubayambako okubawa obutimba obw'ensiri. Naye nga temukkirizibwa kwebaka nga mweriraanye kitegeeza nti gw'otuula wano ne munno n'atuula eri n'asula eri hayi ne mwewa social distance ne musulayo ne musobola okutambuza emirimu gyammwe. Takomyawo kikuubo ekyo ekifondoozo abasinga obungi mukimanyi bye bimu ku bifo ebikyasinze okubeeramu abantu. Kikuubo bamugadde. Teri muntu agenda kuddamu kusaalimbirayo. Munkwate bulungi, omukulembeze w'eggwanga akkiriza ebifo ebitundibwamu emmere. Kitegeeza ekifo we kibeerawo nga kisobola okutunda emmere. Ne we kiba kirimu ebyo ebifo ebigaddwa naye nga waliwo wabadde watundibwa emmere, bo basobola okugira nga batunda emmere yaabwe nga we bagoberera aga amateeka g'ebyo okugateeka mu nkola nga bwe birambikiddwa. So kikuubo alabika ali wansi teri kuddamu kukola. Emmotoka nga we yakiteekawo nti districts ezimu teyina sala kudde eno kudde eri era zigaaniddwa. Ku guno omulundi omukulembeze w'eggwanga agambye nti ezo emmotoka ez'obwannannyini oba ziyite Maika private cars kitegeeza ziyina kukkirizibwa nga singa oyo yenayina abagiyina aba atambuza mulwadde. Gw'oba ng'otambuza mulwadde okkirizibwa omutwala mu ddwaliro, okkirizibwa omutwala mu kifo kyonna kyonna w'osuubira wasobola okufunira obujjanjabi naye so si
teka muri kulya masali kubanga no najiteka mama ofuta no salawo kutambula ero mukulembeze kwanga agadde ebifo abantu abasinga na dalaba vubuka jibabadde bachakalira muneno nga mulimu discos na mabala era nayise ekiragiro nti oyo yenna anajemera okutuukiriza oba okuteekeza ebintu bino mu nkola layisinsi ye ejja mujjibwako kitegeeza nti gwe wenna ow'ebbaala nga ku guno omulundi obadde bakola nti olw'okuba restaurants zakkirizibwa olina agamba nze kanfumbewo wane na akamere katono omuntu najja n'alya chips za 14 oba 5 ogwo nno nanywerako kureti ya bia mu kiseera kino eno agambye nti oyo yenna yenna anaasangibwa nga guddewo kitegeeza layisinsi ye egenda kuba esazibwamu awo wennyini wennyini era n'agattako n'agamba kati awo ojabo okkirizibwa gwe wenna n'aba ne layisinsi esaziddwamu okugenda mu nsi nga Sudani, Rwanda n'ewalala n'otandikayo ebbaala ewatali mateeka naye mu kiseera kino eno mmwe mwenna abalina amabaala abantu abasinga amabaala gayo oli eri baali bagafuula loogi ne bagapangisaamu ennyumba abantu mbeera nga si nnyangu mwattu ne basobola okufuniramu akasente amafactory gakkirizibwa okusigala nga gakola naye ng'abakozi mu kyo baba bateekeddwa okusula mu bifo ebyo amafactory gakkiriziddwa singa akakwakulizo kateekebwa mu nkola wano nno n'agattako okukkiriza abalambuzi ojja kwebuuza nti omulambuzi anaayitawa omukulembeze agaanye abo abafuluma eggwanga okugenda mu nsi endala abo abagaanye naye ate abakomawo bakyaweereddwa omukisa kusigala nga bajja omwo mwe mulina abalambuzi nti omulambuzi wajja beerawo ezo emmotoka ezinaateerwawo kampani ezo ez'abalambuzi kitegeeza nti ayina kujja n'alambula walambula ne bamonitalinga paka ekiseera we kinaatuuka ye okuddayo gye yava awo abasinga mukimanyi nti amakanisa yali yagattekako dde envumbo wano n'agattako oye nayenna ayagala okusaba mwattu tuule ewaka osabe ne Katonda gy'ali era abalokole bonna nsaasira abo abalina amakanisa nga mubadde mugapangisa nga bagamba owaayi kampangisa ekkanisa yange emyezi 5 emyezi 6 tomanya endiga tujja sonda kasente ak'okuzimba ennyumba ya Mukama kati mu kiseera kino eno ka bizinensi ako munnange bakalinnyeemu eggere kubanga amakanisa nago tebagakkiriza kuddamu kukola omukulembeze era n'atugamba nti nammwe abaziika oba abafiiriddwa kireme kubeera kinyumu bw'oba olaba nti omuntu takwatako nnyo kigenze wala ofuuriddwa mukwano gwo n'ogamba kangende nziikeeko mukwano gwange aa mukwano gwo mulekere abo baakwatako ennyo omuli abazadde omuli ab'enganda n'abalala osanga ne wootajja era basobola omweziikira so nti temulina kunonooza nnyo bantu baakuziika nti omuntu afudde ku kyalo katukuŋŋaane tugende tuziike wana nno awadde ekyokulabirako naawe abantu bangi nnyo abasusse ababiri baagambye nti bo baafa ne bamusaba asindikeyo omubaka representative naye n'asalawo okugaana olw'ensonga yamanya nti mu kiseera kino eno nga COVID yeeriisa enkuuli tekyetaagisa muntu yenna kukuŋŋaana nti ayogera abako by'abuulira era n'ayogera nti yatumayo mutoowe anko we weyafa
yatumayo mutowe he nasobolo tusayo obubaka obubaka nonno guno bwali wa sente kitegeeza nawe ali eyo oba inamu mutwalo oba ebiri ejali kuyambyeko okugenda okuziika mwatu osobola okweyambisa enkola ya vacho nozi sindika ziba zijja mutuukirako ddala bulungi nnyo ekyo nakinoganya nti okuziika tekuyina bba kwa katala kuyina bbeera kwabo abantu bekukakatako ennyo nammwe abalina kampani ez'ebyobulimi ne LFS center zonna kitegeeza muno mulimu famasi kiriniki amalwaliro gakkiriziddwa okusigala nga gakola mwenna abamalwaliro buli kiisi yenyegera mu kujjanjaba okkiriziddwa osigala ng'okola mu bino byonna kafiyu obudde bwayo bwo bukyuse avudde ku ssaawa essatu zaabaddeko n'addayo gye yasookera ku ssaawa emu kitegeeza nti ku ssaawa emu omuntu yenna yinayina asangibwa ebweru musango ssaawa emu erina kusanga ka ssaawa emu olina kubeera ka nonno tekikwewunyisanga ku ssaawa emu osobola osanga wa booda ng'atudde yakulaga nti akulukusa musaabaze omanyi tulina mentality egamba nti aa etteeka nga lyakayita bagenda beera nnyo strict naye bino amala okuggwa ai omukulembeze nga byonna abivaako ng'abantu batandika kukola ki kutambula nga bwe baagala nonno nga kuguli omundi ogwasooka nti bakkiriza bannamawulire ab'ebyobulamu n'abalala bali mu gavumenti okutambula naye weesanga nti bantu bangi nnyo basigala batambula olw'ensonga olinga wamanya nti sitiika esobola okukola bweti ne bweti ne bweti hei nga naye agyefunira ng'atambula sina munnamawulire nenaasigala ng'atambula hei kuba abamu bo beefuula nti bali special owai kisoboka okuba ekituufu kati awo aba biroole truck drivers mwe mwattu agambye temukkirizibwa kuvuga bimotoka byammwe gwe wandiyagadde ogamba nti kati kampumule n'ogamba nti kawumule mu trading center nedda temukkirizibwa kuwummulira mu trading centers kati awo simanyi ntuusa bubaka simanyi wa gye muyina kuwummulira oba olina kugira kati we bano abava ejjinja n'ofunawo mu mabira w'opaakinga n'opowa abavaawa awo simanyi kitegeeza nti kati nammwe ku sayidi eyammwe muba muyina kubeera nga mwefaako mu kiseera kino eno tulaba nti abantu abasinze onyigirizibwa era abali obubi era abeeraliikiridde beeba boda boda omundi ogusembyewo nayogera ku ba boda boda ne ngamba nti abo bonna abavuga boda boda okusukka ssaawa emu mwabagenda okuzza bannammwe mu muggalo nti amakubo gano eno abakungu abo abali mu gavumenti bayitamu babeeramu nga babalaba oli n'alaba nti aha kitegeeza ne wezikoona ssaawa bbiri basigala bavuga ne wezikoona emu basigala bavuga mbeebaza nnyo nti basobodde okukuuma amateeka nti teri wa boda abadde akkiriza kulaba munne ng'atisse abasaabaze babiri n'amuleka awo beenyigidde wamu ng'era otuuka ku luguudo nga buli wa boda atisse omusaabaze omu kizibu nnyo okusanga wa boda mu kiseera kino ng'abadde avuga boda ye n'akukkiriza ogituulako nga tolina masiki oba ye nga tayambadde masiki kitegeeza nti amateeka babadde bagatadde mu nkola nga buli kimu bakigumidde naye mu kiseera kino mwattu nabo tebafunye mukisa kusigala waggulu twogera bino eno nga mu Uganda tubadde twakafiisa abantu 42 mu lunaku lumu 42 nga tulwaziza abantu 15
munkaga mubana. COVID ibananga atabuse. Kuba mu kiseera kinino gwe na inali eyo oyinayo omuntu gw'omanyi owo ku kyalo mukwano go yenna ngaradde COVID. Kitegeeza COVID mungi. Mu kiseera kiri eri mwali mubuusabuusa. Ng'omuntu atula onagambe waffe mu kika kyonna teri ayina COVID. Eno teri ayina COVID naye mu kiseera kino eno nunno kati teri kubuusabuusa. COVID mwali mu ggwanga yasensedde. Omukulembeze ayongedde n'atugumya nti eddagala eddala omuli Johnson ligenda kuba lituuka mu ggwanga newankubadde nti gira emitwalo 17 n'ekitundu ejatuuka tejijja mmala kitegeeza balina okwongerako eddala lye basuubira okujja mu August. Kati nonno katulinde tulabe biki na butya wene binaagenda mu maaso n'okutambula. Kale nze kamba sibule nsigadde nze Sega wa Murishi nga nkoze ne Edgar Wycliffe saliko kamera.